kuyugana ne lifestyle amanya nze sigaba muri shida mwebale kulaba kosano kugoberera bina bitu bera tubateredeyo amawulire agasasanya social media una unako olwalero gego mchala Rema Namakula Rema Namakula okubanti azadde omwana kati kibuzo kiri nti muwala mulenzi kati omuntu ajja kwebuza omwana azaliddwa yani amanya omwana wa Rema Namakula azaliddwa aye Alia Sebunya Alia Sebunya ye mwana azaliddwa era kati otwogerera nkugambye nti ye second born w'omukyala Rema Namakula Alia Sebunya nonno yagenze ku Facebook page na postingayo nalaga nti ennaku z'omwezi nga musanvu omwezi ogwa November 2021 yes oba 2022 mugumu wasobodde okubanga afuna essanyu n'akamwenyu mwenyu ku matama ge anti mujjukira nti omwaka gwali gwa 2019 November nga 14 saidi zao enabingo ero kwanjula k'omwami oyo kosa ne Dr. Amza Sebunya wekwaliyo mujjukira nabingo yauma olw'omwami okugenda nga akasuka emigaati n'ebirabo ebyenjawulo kyaddaaki bonna bonna ababadde bamwogerera nga bagamba nti Dr. Amza bamuwasa Dr. Amza tayogere waka Dr. Amza kino na kino na kino nonno kati bibakalidde ku matama olw'ensonga bantu bangi nnyo abazze bavoola kapeno wali n'agamba lwaki omwami tali ku WhatsApp lwaki omwami tali ku Facebook kitegeeza nti babimugaana no buli muntu abeera n'olukusa kati alaze obusajja bwe oba alaze nti musajja agumidde mwamulabe waleri ng'asaza akaviiri ke kali aka bulijjo kasala mu butuufu n'afaanana ng'omulangira kati olunaku olwaleero bawerukaminze bebi omulala jukira Amal yabadde first born w'omukyala Rema Namakula kati wabeera nga bafunye nono habeera second born yes Kenzo yabayo n'agamba nti amututte naye ajjamuwulira muko jukira bano ababiri baali mu bufumbo kigambibwa okuba nti abamu bagamba tebabawowa abalala nga bagamba nti babawowa emyaka etaano 5 years n'asobola okufunamu omwana omu kati baneno mu butuufu babadde tebannawangala na bbanga ddene nnyo just 2 years yes 2 years basobodde okubanga bayerukaminga bebi abantu babadde babali bubi nnyo buli omu ng'agamba omwana bannange kati ndowooza esaala zammwe nammwe ababadde eri ku ttiimu endala nga mugamba wa bijja mulema wa omukazi yateekamu akaweta kyaddaaki ndowooza amazima kati mugategedde kubanga amawulire gabadde gafulumanga ku social media enkya n'eggulo nga galaga ng'omukyala Rema Namakula wali olubuto yes abalanga bagamba wa bya bulimba abalanga bagamba kituufu alina okubanga alina akaana munda kyaddaaki mwattu kati amazima gavuddeyo ennaku z'omwezi musanvu mwezi gwa 11 omukyala oyo asobodde okubanga ateekawo omwana what are you kati mulina kye mubuusabuusa nti omusajja si musajja gumidde abadde basuubira nti bulikya n'addayo eri ndowooza kati amazima mugategedde ge mawulire agakyaliwo era agali ku social media naye abaffe tujja kwebuuza laavu y'abaana ababiri eyise mu kusoomoozebwa okw'enjawulo buli omu n'ayogera kyasanze buli omu n'ayogera kino na kino na kiri waliwo n'amawulire agaafuluma nti famire ya Amza Sebunya egambye Rema tajja mwaniriza olw'ensonga muyimbi okuleka nga akkiriza n'ava mu by'okuyimba n'amawulire agaasooka okusaasaana ku social media edda 2019 nga galaga nti Dr. Amza mugagga muvundu era property master alina ssente empya n'enkadde alina n'amaka mwatu agatemera ng'omuntu byonna bibeerawo naye ekikulu kya byonna bali bonna omanyi abantu abasinga bavaluwinga kaliya zaabwe okusinga obulamu bwabwe obwa bulijjo yes omuntu neyemalako eddembe olw'okuba ayagala kaliya yeegende mu maaso atleast kaasiiba enjala asula enjala ng'asanze faani we n'amuwayo ebiri oba esatu ye n'asigalawo nga muyala amulage nti alina
Neba neno bakula ganti oba choba choba chi fe tutamuza bulamu oba fe maso. Kubanga enakucho sezi botunu ya music kari ya Rema na makula. Echa gena mu maso era acha imbi la dara. Ne wakubade nti support no fans be ya ulamu. Omanyi waluwa abantu abayina para nilako. Hey, Kenzo ba mchaye. Hii, fetuwa ya Rema wa Kenzo abo newe ya ula. Hey, Kenzo, bamu chaye, afe katuwe yonge no mwaga, tumulage kono tino, sudo musajja abada ina chamu katako. Neye nasikala kumunamua, na agama ati mwogerebe mwogera, mwogerebe mwogera, nzono gwenjagara. Atele ajasikala ima, ajasikala nga wamanyi, ila jazara na wana abalala. Sima nyecho, wana yungira kabalala kumukumu na eche manyi, singa COVID, abela wedi. Music, agena kubena, nga watu alaganya. Nono, bantu banyi nyo, abasobodde okuzaala mu COVID. Such that inti, hey, bifuru bagendo bigula, mwatu ngomutaila cheye kwasa. Ato ne kwasa achi. Inti, bana yeti tuja kuzaala roku ba COVID. Shozi, bichi. Nono, chensi inga okusanyi kila kweno kapo. Yakiriza nesu okeva kwa maulini. Walu watu mwe ya tuka, ngabrika sabi ku social media. Wateka uchi nechifana, nchinechifana. Alena obimanyi, wakasito weteka ku social media. Noga mati nzenzize nzuno. Neba nina mauli, netuba tukenda kuogeza biotayo gede. Kwejangu, ngonyize voti. Tuja gamba, wah, Rema na makura nyiziza bawe. Sawa yunaba ukana. Biebio. Na ye, uraka na mauli la marunji, chasanyo nyo. Tebaso dokubanga wafuna omwana. Kati, chitegeza, bafuse. Family. Hii, dulieri. Baba de omwami, n'omukyala na mwala wawe, na mwakubadenti. Dr. Amza si abadamu kula chia Amzala. Haila soa fuka Amaru Amza. No, ila zikala yunga Amaru Musuza. Katisawa zineno, baza domulala. Ilo mula chemanya ino kubela kwa elinyari ya sebo nya. Sebo, ulaza amanyi, ulazo buzira omanyi. Abasajja basinga baine ndo uza. Antichika kanyo mchala, yukubango mwina muavana na china china chi. Nemwe bale, bantu banyi nyo bagenda kuvayo bogere kino na kino na kiri kino na kino na kiri naye nga baba ku penalty baba kubi omupira mujukira anti nomcha Juliana Kanyomozi bantu banyi nyo abavayo ne bagambalira obutaliro mwakoma kolaba ko ifananyi ne mutegera kati azadde ndoza nono kyasobodde okubanga akola kale katulinde abaserebu banne ne bayimbi banne tulabe engeri gye banamwanirizaamu n'engeri gye banamukongulajuletingamu awo ekintu kyongere okunyuma. So far, geega amawulire agakyaliwo agali ku social media. Nzisegawa mulishidi, mwebale kulaba kosa n'okugoberera.